Assalamu alaikum once again, my lovely people, my Muslim friends all over the world. I want to wish you happy Eddy. Eddy Mubarak to everyone that is watching this show. Thank you so much for watching. Thank you so much for following. My name is KingSmith. You call me KingSmith of Celeb Jazz here on your channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for liking. I love you so much, my beautiful people, women, men, young children, wherever you are and you watch this show every single day or every single episode. Thank you so much for watching. We send the love to you. I send you the kisses. I don't work alone. On my camera, I always have my lenses. I always have the sir himself, Sir Rollins, on the cameras, and he's always there to give you this clear picture. I have backing montage studios, so abasangwale nakulabye mubekwate mwakubeko kusimu ezita wansi mujja kuba ate mubeerawo bulungi. Njagala okubuuza kuba masheke mwena abali mu ggwanga lya Uganda n'abawali mu ab'enjawulo okuli Sheikh Tamusuza nkulamusizaako nnyo, Mama Fino ogamba otya, Sheikh Ngugwa nkulamusizaako nnyo, Sheikh kya omulala wese kutabisizaamu kyali waffe kuba masheke, Sheikh Zubairi nkulamusizaako ne wa Sheikh bonna. Thank you so much for the love. Sheikh Umaru chaliwo talina kyangamba. Sheikh Umaru salamu alaikum, naye nze tolina kyongamba byogambo bigamba Lawrence ayo tuveeyo mu bwangu obwekyalo. Munange nno ebyalaavu ya Rema ne Dr. Hamza Bitabusse ensonga zivuddeyo ez'okulaga muno bano essaawa yonna lwakuba leero Eddy saagala nnyo kwogera ku bantu naye essaawa yonna bayinza okwawukana oba okuseparatinga mu ngeri gye twandiise mu ngeri eri diplomat. Kikyengeza kugamba Rema after a very long time okuvayo n'abanga takyapostinga bifaananyi bibye na Dr. Hamza n'ebyokuvayo okulaba muno takyapostinga any of the family photos. Ebifaananyi yadde apostinga basically bibadde ku ye naye yekayeka ne brand ye. Abantu ab'enjawulo bavuddeyo okuba nga babigeresa nga bagamba what went wrong, what might be the problem, is Rema okay with the hubby or not, what is happening. Sources secret sources zigezaako okutulaga nti no, these two are at loggerheads. They're not actually seeing each other very oftenly because of the so many businesses that the man has to handle here and there, and then there's so many other things the woman has to handle here and there. Remember, Rema is she's a kind of a person that is a lovey-dovey, and she's been always a lovey-dovey woman. You know, when I talk about lovey-dovey women, these are women that like to be treated like kids, women that are so compassionate, that are so passionate about love, women that have compassion, women that have love, you know, from their toe to their head to their hair. You know, mchala pandaganako nga Rema namakula. Rema ye muchala aina laavu eyakatijjo, laavu eyokulaga eyokumansa ate nga waba ayagala n'omutima gumu. Ebimu ku byayawukanya Rema ne ba ex b'abenjawulo besigenda kwasanguza mannya naye nga gwenja okwogerako Eddy Kenzo yensonga muno she didn't get enough time from the man. Ate nga yeyagala nnyo okuba n'omuntu ng'akola ki, ng'abeera nnyo ne bbaawe ng'amunyogontola mu bigere, amuwaka masaaji, amugamba amuwaanawaana, amugamba obugambo obuwoomu, such kind of things, you know. That is the kind of Rema. Yet Dr. Hamza is one of those guys that are really hard-working, a go-getter, very ambitious, young and talented. Oshegede mu ngeri y'ebintu bino yogamba bya doctorate. So Dr. Hamza mujjukire munakyali mu kusoma era yasooka n'afuna degree ye mbusawo mu ebintu z'ensonga z'abakyala, then n'agenda ate maaso kubanga ayagala kufuna ate master's degree naye nga ate kyokka ng'ojjekere okuba munasoma. Ekyokubiri is a businessman era twambayitako ebiseera biri emabega where Dr. Hamza yali ayina eddwaliro lyali mugezaako okukola saidzawo ejjinja. Immediately after lockdown, when everything is set free, tujja kuba traveling up to Jinja so that we can bring you an exclusive interview of the dwaliro ya Dr. Hamza Sebunya. But it's been said that since Dr. Hamza Sebunya is an essential worker, he's been traveling a lot from Kampala to Jinja to review and take care of this hospital. Nokulaba muno ali monitoringa otegeera nnyo, of which eddwaliro ne badde likyali ku early stages of setting off. So this has denied time eri omukyala amanyiddwa nga Rema Namakula. So for this case, Rema Namakula has been really depressed about the whole situation. Tafuna laavu emala, tafuna mukwano gumala. So ensonda zaffe okuva abantu abatodde family eno kigambibwa muno bino ebinyiizizza nnyo Rema okutuuka okulaba muno ate ava ko ewaka abeere ng'agenda abeerako kono omu ku mukwano gwe batayagadde tugamba linnya. Ebintu bino byonna bikyali mu mbu bannange, saagala mugambe buno Smith wavudde n'otuwa amawulire nga totegeera. So mu mbeera ng'ezo byavuddeyo ne byongera okuba nga bimunyiiza simply because people came out and started comparing Rema's relationship
and Eddy Kenzo n'omugole relationship yawe gyabakola kiti balina mujjukire omugole eyavaayo emabegaawo ate the saga all came through after Father's Day nga mwana mulenzi Eddy Kenzo yagala kuspendingako time ne muwala we but he was denied a chance simply because ne Hamza by then era akomyewo okuva ejjinja ng'ali waka. So the case started from there. Not only that, another reason that is happening mu makagano is because so many people have been coming out by Facebook inroads nga bakomparinga ebifaananyi bya Edrisa Musuuza nga asazeeko enviri asaze kapata n'ebifaananyi bya mwana mulenzi amanyiddwa nga Dr. Hamza Sebunya naye nga asaze kapata. So this has caused a lot of chaos mu maka g'abaana ababiri era nga sibe bokabokaboka wabula lwera amakamala mangi nnyo agafuddeyo okuba nga gatawanyika mu nsonga ga zino. So Rema n'amakulu munnange ye yavuddeyo okulaba muno ayogera ku nsonga zino wabula ebisingako ku ebyo yagenze ku page n'atekayoko obuntu emoji ng'emanyi nga bugenda maaso kulanga bulaga embeera gyayitamu wabula abantu abenjawulo tugenza otuuka ku lunaku olwaliro lwa Eddy nga so many people coming out tugamba Rema bannange tukusabayoko kafaananyi at least ng'oliko ne Hamza Rema nga watijjanga tekitukola at least ka video bannange Rema Eddy eri at least watwayo ka video nga muli waka Eddy eno bambi tuweyo ka video batuweyo ekifaananyi. So many people are missing out Rema Namakula, but trust me Rema Namakula first of all she's fine. Abantu bagamba nti tumulako mu Uganda Musicians Association tumulako mu Superstars. What is really happening? Kwanga ye lutalo twamulabayeko. But wera Rema has a very brand new song akagenda okubaka fulma very soon ne mwana mulenzi amanyiddwa nga David Lutalo. However much batugambye video bamaze gishootinga naye ate kigambibwa muno ku luno ku video shoot eno kwabaddeko abantu babale reason being mbuno omukulu amanyiddwa nga Dr. Hamza Sebunya teyabaddewo yabadde alijinja kuddwayo era nga wenjogera gyakyali but ya sources zange zantegeza Dr. Hamza Sebunya yakomyewo olunaku lw'eggulo okulaba muno abeerawo ku lunaku luno olwa Eddy aduwa abeere nga celebrating ne family era batugambye bayinza oteekayoko ka photoshoot ke bagenda okuba nga bakola ki nga beekubya bano ababiri. So ladies and gentlemen bye bifa mu maka ga Rema ne Hamza Sebunya naye ng'ebyawe kyomanya laavu yaabwe erimu nabe era ekyatabuse nnyo ng'era eritibwa abakulu okuba nga bakola ki nga babiyingiramu omukulu nga owala Alima Namakula yayitiddwa waliwo omukyala amanyiddwa nga Anet Nanduja yayitiddwa babe nga batula mu nsonga zino bazoogeremukko then balabe engeri bagenda okuba nkola ki basolovingamuko tujja kuba tukongera okuwa update but amanya gange yenze KingSmith ono nyinyini ku Celeb Jazz ate nga nkola ne Sir Rollers.